Nye mkulu wangu. Ensonga ezange lwachi ne wala nyo kubera mu bibina ebisere bisinga. Lwansonga nti sagala kubera part of ebibina ebiyenda biradala nti tebina je bikola ki. Ebiraga. Abakulu bano batula ne baje wange ewaka. Nemba soya ebibuzo byange. Era kasita bazzeemu ebibuuzo ebyo bye twagambye nti situgenda biddamu but ngenda kusoyaako katono nsaba nkisoyeeko katono. Ensonga lwaki ebibiina ebyo mbadde sibibeeramu lwansonga bitegekebwa bibadde bireetebwawo nga birinamu ku mulamwa ogulwana ne gavumenti. I believe when you have an association within a country ngabola banti traders association office yebintu ebisinga empapula za ezisinga ziita mu office za government bo okusobola okulungamya emirimu gyabwe oba muntegeera. So kitegeeza nti atefe bwe tukola association na mandate yayo ya kulwana na government oletere mu bebe kulu amaze emyaka 2-5 ngatoba tafuna ku music way abuza emyaka egitasuka 2 oba 15 aveeko omuleeta omuvugire mu kulwana ate ne bali banoonyaamu akasente tojja mulaba kubanga abala association erina kuyamba abayimbi kugagawala to live better lives. Kasita nabasoyeza ebibuuzo byange ne bakkiriza ne babiddamu nze nsooseewo wano nenzirayo atera nenkoma. Wa muganda wange yankubirako kasimu emyezi giweze era nenjogera naye ne mugamba nti yensonga yange esinga obukulu kuba tunoonyaki sente. Kakati kali akasembyeyo koyogeddeko akokusakayo nesiza ako kaveewo ku mmeeza kubanga kasita oyogera ku kusaka nozza wano mu industry ndoza nze nsinga okuba n'ebibala ebizza okuviira ddala bwe ntunuulira projects zetubadde tukola ne gavumenti ezisinga kiteeso kyange yadde ziteeseza ku mmeeza y'abayimbi kuba tubadde tetulinaki office nteeseza eri n'enzijja n'empita naye olw'okuba mubeeramu engeri ne beliefs endala weesanga nga buli muntu akola choices ezitalaga nti no baamuwa opportunity then abamu bo neziraga nti bafuna ki opportunity and they said yes or no. A video banange nga tetulina genda ku kibuuzo kiddako